kumacha mugambe nti fe tujafuga pako bulamu bwa foktu kokufa te tuvuganyizibwa ne mukwata police ne mujifula a tool against the citizens omuntu nasituka na agamba ndabye lero police chegama tibano twaba sanze nengo yezifanane za maji eteka teligana muntu kwambala lugoye ufanana lwa maji emuganda kwambala lugoye lwa maji ni mukwata abantu muline MP ne mumugendela makage ne musala office buli kintu kyonna ekyeni UP you make it criminal akakofira akamyufu akayero ako katufu aka ready kamaje ne mutatia ne mutuza ne ba ame genozi ne batula kubana abato just because bayamba the uniform ye kibina chabwe ne mubatwala na mu court martial ne mutula wano ne mu justifying ebyo mwami dombo.